Ebibuuzo bingi bye tuze tuwulira okuva ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo abantu bategeeza naawe wavaayo gye buvuddeko emabega n'okola olukuŋŋaana lw'amawulire n'otegeeza nti olina essuubi ery'okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda. Tubuulire obutuufu bw'ekintu kino. Kituufu nsazeewo okwesimbawo bw'otunula ku bizibu bitulina mu ggwanga lyaffe nga mu by'amalwaliro hospitals ebyobulamu eby'amasomero onotunula mu by'obulimi notunula bino tuyita enguzi ngeri waggulu nnyo notunula mu by'emirimu abayizi tebalina mirimu n'engamba munange ebintu bitegeera bulungi. Ebbanga lyali ddene emyaka ejjula ddala ng'etaano ng'oli vice chancellor oba ssenkulu wa university ya ssettendekero enkulu eya Uganda Makerere. Ebbanga eryo lyewamalayo gwali tosobola kulaba nti ebyenjigiriza byali bibyo biraba mu kiseera kino. Kizibu ekitulina mu ggwanga lyaffe kituyita budget priorities zaffe ziri upside down. Mu bitundu ebyenjogeddeko tetubadde tutusaamu ssente. Education ekyali ku butundu 11 ku 10. Njagala njiteeke ku butundu 20 ku 10. Bw'ogenda mu health njagala tukiteeke ku butundu 16 ku 10. Bwetugenda mu agriculture njagala etuuke ku butundu 11 ku 10. Okiraba bw'osaamu ssente nga tulina plans nga ministries zaffe tujja kulabanga ebitundu ebyo ne bigenda mu maaso. Gwolowooza kyanjawulo kiki olina kyogenda okuteeka mu byobulamu okukyuka ku mbeera gye biriko okudda ku ndala mu manifesto yo gy'oteekateeka okwanja mu kiseera kyonna? So kigenda kusaako kulaba nga tulina abasawo batendeke abanaasi n'abalala health professionals batendeke nnyo ate nekirala kulaba nga tukwipinga amadwaliro gaffe ne gabeera na state of art facilities. Olaba abantu abagenda India bagenda Kenya bagenda Rwanda babisaayo ebyo, Kenya babisaayo ne India bwebiri. Okiraba njagala ezo facilities zireetwa mu Uganda turagulira abalwadde baffe. Embeera y'obuli bw'enguzi obulyakuzi n'obukenuzi erabika okuba nti be baana baliwo mu kiseera kino ate nga n'abamu ku bantu b'ogenda okukola nabo ng'ofuuse president bali mu mulembe guno ogulimu obuli bw'enguzi ogenda kubagoba bonna oba gwe cabinet gy'ogenda okukola nayo ogenda kugijja mu ggulu? Nze mbirivinjira mu bannayuganda baffe bajja kubeera mu cabinet bajja kubeera mu organizations zaffe kyetugenda kibadde kimisinga gye political leadership political will to fight corruption ije badde teliiko kugamba nga president ajja kufightinga bintu byenguzi badde tabiliiko ebyo kibingenda kulabanga byatuwiri gyeri ate nekirala ajja strengtheninga oba kukwamya ebiragiro oba amateeka gaffe oba loozi mu ggwanga lyaffe. Amawanga ageetoolodde Uganda okuli Sudan, Rwanda, Burundi eyakaba n'akabasa mu kiseera kino ne Kenya gatandise okuwalana eggwanga Uganda nga bagamba nti Uganda twefudde nampulira zibi era twefuddemu mu kulumbagana n'okukola obulumbaganyi ku buli nsi ebizzeemu obuzibu. Ekintu kino n'okikola otya nga Uganda ewalanwa amawanga agagyetoolodde? Kakati bwe nazawo nga president w'eggwanga lyaffe kyengenda kukola kulaba nga Uganda tujja kuorganize nga tuli mu regional blocks. Tulinako yituyita East African Community erimu amawanga nga 5, tulinako IGAD, tulinako African Union. Sagala Uganda ng'eggwanga ligende mu South Sudan, ligende mu Burundi, ligende mu Somalia, South Africa kurwana entalo nga tulina support ya amawanga marala. Uganda eri mu katuubagiro k'ebyenfuna n'amabanja mangi geefunye okuva mu banka y'ensi yonna ebintu ebyenjawulo ebitongole bizze biwola Uganda ensimbi nga ne twogerera n'omuzzukulu ajja kuba n'ekizibu ky'okusasula amabanja gano. Ogenda kuddukanya otya eggwanga gwe nga teweewoze kuba bimu ku bintu by'ogenda tokkiririzaamu? Fenga eggwanga tulina ensimbi nga zimala. Ekizibu kye tulina priorities zaffe ziri upside down. Bw'otunula ku districts zaffe zino president agamba twongereko ku districts, parliament agamba twongere ku members of parliament. Ekitukola tu increasing ekiyita public expenditure ngenda kugireducing eyo. Ate nekirala sigenda kusa nsimbi ku feeder roads ngo tubutamaking navude mbarara olw'eggulu sebo na oluguru lw'Masaka mbarara batandise ku patching tutera bakuweza mu myaka 2. Ukiraba so njagala corruption eyo obenguzi igende wansi. Ekimu ku bitiisa abakulembeze mu Afrika okuva mu ntebe kuba nti babavunaana emisango egy'enjawulo ate n'abalala okubagobereza ne basindisa olutinga ekikere. President Museveni oteeseteese kumukola otya ng'omaze okumuwangula kuba President Museveni? Nja kulaba nga President Museveni agende Rwakituro oba Kisozi Farm aritayaringe ayinza n'okubeera ku Elders Council n'atubeera n'atu advising but sagala bamutwale mu ICC maruzera ibyo tetubyagala twagala peaceful transfer ate botunura
abantu bonna bagala kwesimbawo nze ndowooza ndi number one in terms of bringako jo transfer omanyi nabikolako dda ne Makerere Professor Bobi when yali vice chancellor when taking over nensaako peaceful transfer na lunaku luno tuli banywani nnyo ate Museveni gwe nahandinga oba omwaka ogujja ojja kulaba ojja kubeera musanyufu